okitegedde kyengama ani aga soka twemuze buze bana babira mu bus boto abalabyedda kituma rusoke ayogedde ko kubabira mu bus nti balinga abawa abintu ebitamiza ogenda okunyuka mu bus nga bakubyedda bus banokodewa ne kikacha jagwa olone namba plate wano jibabira mu ko omuntu katubira befenga twebuza abuza nyo kulwendo lwa amazi tewali lwendo lwa amazi wano ogenda kunyaleka kulimba bantu munywa amazi akadala mbukanyo kulwendo luli wawano tuina ekintu kyetwalabye twakisanze mu nga kiri common mu buses nti abantu bagenda ne babawa ebintu ebyebasa then bwe bamala ne babakola ki ne bababako ebintu byabwe kati so far twakafuna abantu incidents bbiri mu Jaguar bus emu yaliwo nga November 5 endala ne bawo nga November 6 eya November 5 wa omwana mu msajja omu we bayita basikana Amon w'emyaka 24 abamuwa ebyebasa mu Jaguar bus then yagenda okuzukuka ng'ebintu bye byonna babitute naye ate ya ending up nga agenze bamutute ne mu ddwaliro nga tali bulungi then nga mukaga era nga tuteebereza mu ssaawa nga 11 ez'okumakya abasaabaze abalala basatu era mu Jaguar bus registration number UBN 260T yali eva Kampala ng'egenda Kigali era nabo baabakola ekintu kyekimu nabo ne ba ending up nga bagenze mu ddwaliro e Kabale tebo nabo embeera yaabwe nga si nnungi naye tutandise okwogerezeganya ne bus company ya Jaguar okulaba engeri gye tulwanisa obumenyi bw'amateeka buno.